What is the value of A? Ebitundu ebisinga okukosebwa mu byenjigiriza mu disitulikiti y'e Mukono ky'ekizinga ky'ekkoome wamu n'olubalama lw'ennyanja e Katosi ng'eno abaddukanya ebyenjigiriza bagamba abazadde tebannaba kussaamu maanyi kuweerera baana baabwe wadde amasomero ga gavumenti wamu n'ag'obwannannyini mwegali mu kitundu kyabwe. Okusinziira ku Lawrence Musoke, ng'ono omusomesa ku ssomero lya St. Mary's Kitosi, agamba nti engeri abazadde abasinga obungi gye bataasoma, kino kiviiriddeko n'abo okugaana okuweerera abaana baabwe, ne basalawo okubateeka mu kuvuba. Right? I'm taking the A, B and the C to D.